Ensonga weziri njagala kukubuulira gomulunya mpuliriza nti ebigambo bikeddenga waakiri binyumyemu mu nsi yonna okusinziira ku lutalo olugenda maaso munda mu nsi eya Ukraine kubanga amawulire gaategeerekese nti endagaano eyakolebwa wakati w'amawanga agali mu lutalo abiri Ukraine n'eggwanga erya Russia mwana tuyandivaamu akalungi kubanga babadde bakulu munda mu nsi eya Ukraine ne baatula ne baganti ye kino bakirozezzaako era emirimu gizzeemu okukwajja ku myalo egibadde giriko akasandali emyalo esatu Odessa Chernomorsky ne Pibedinji emyalo egyo esatu gyegibaddeko kasasambula bwa nga tewakyali mulimu gugenda mu maaso ku saidi awo nga tewakyali kikolebwa ku saidi awo ate nga gy'emyalo eminene ku bulaaka C eriyanja eryo erinene erimanyiddwa nga bulaaka C ng'emyalo egyo gyegyeyambisibwa amawanga nga Ukraine okusobola okutambuza ebyokulya naddala emmere omulunya mpuliriza wetutuukidde olwaleero ng'emmere mu mawanga mayitirivu ne mu Afirika wano twogerako kati njogere ebadde efuusa akamere olw'emyalo egyo esatu Odessa ne banne bano benkugambe nti Russia ebadde ya jefunza neegisalako ng'enjogera y'ennaku zino bweri ne bategeeza nti tewakyayinza kuvaawo yadde ekyombo n'ekimu yadde ekitwala kilo ssatu oba ttaano laatiri kisobola okuzituusa mu mawanga ageetaaga emmere so ng'ate mu byafaayo by'okulima n'okugaba n'okutunda emmere amawanga gano abiri Russia n'eggwanga erya Ukraine be bakira amawanga amalala okuba nti batambuza n'okutunda emmere mu nsi yonna wetubeeredde mu kasandali kano konna eggwanga lya Ukraine gwe mulungi ampuliriza lyali memmere ey'empeke bagiyita siriyo kakati siriyo ono n'abanga yasigalayo olw'olutalo tani miliyoni amakumi abiri ye yafikira ku makungula gali agayita kakati ate amakungula gano agaddiridde ne wabanga waakiri tani endala miliyoni amakumi ana tezisobodde kuvaayo kyokka era ne Russia bwetyo kubanga amawanga gombi olw'okuba gagabana eririyanja lino li bulaaka C mwana wange buli omu abadde yeebungulula emyalo gya munne n'abandi ne bategako bomu ezitasobozesa lyato nalimu kutambula kakati etaafa etuusa mugenyi munywanyi njagala nkubuulire lwabadde lunaku mu wiiki eyo ewedde amawanga eggwanga eryattake butuluuki nga lyegattiddwako ekitongole ky'ensi yonna ekya UN United Nations ne bagandi bannange abantu nga bafa abantu nga bagenda kufa enjala nga abataliiko baabwe leka tutuuze abasajja bano babiri Ukraine era ne munne bwe balwanagana bano o Russia tulyoke tubabuulire ebigambo nti mu tuufu kigwanidde n'okuteekwa kiteekwa wadde ng'olutalo weeruli mweru maaluma n'okukira ebibwa by'omukiraalo naye abantu balina okulya emmere tetugenda kubasiba kubeera mu mbeera eyo ey'enjala gw'omuwadde akatebe mu njala tolya mwana mu kiryankondwe olw'okuba mmwe mulwana kakati tuteese emyalo gino esatu okuli Odessa Chernomorsky ne Pevidenyi mwana tugikkirize mugikkirize muteeke omukono ku ndagaano Russia oluwa kulukuunya wano Russia n'ekulukuunya Ukraine oluwa ne Ukraine n'ekulukuunya bali luddawa take kibuga Ankara ekyensi eyattake ne bakkiriziganya nti kinaabeera kyokka waabaddewo okutya nabadde nkukugamba kubanga oluvannyuma lw'endagaano eno yakkiriza amawanga gano gatambuze emmere okuyita ate eggwanga lya Russia ne lyefuulira mu kiti ng'embazzi lyakutta emizinga nelikwata bazuka nelitandika okuba emyalo naddala Odessa oyo era ebintu bingi byayonoonese kyokka teeberezanga endagaano ewedde olwo nno emitima ne gitwesulika emitima ne gyewanika leero nkubuulire ng'eyabuulira ow'olugambo kakati ekyo bwe kyawedde mu wiikendi omwo Russia neeyogera nti ffe twabadde tukuba wali byakulwanyisa naye emmere ejja kutambula kakati ekituufu Ukraine ekakasizza nti emirimu gizzeemu okutambula kinnawadda era amaato agasookerwako agagenda okutwala emmere gyeyina okulaga tani zino nkaaga miliyoni nkaaga waakiri gaatandise dda gaatuuse dda okuva olunaku lw'eggulo era baatandise dda okugatikka gatwale emmere gyesaanidde okubeera era mu mbeera y'obutasuula mu mbeera yagwo manye enfumita tomulinda kugalula
takete sude kwa nagamba na UN bebata dewo jibaita konvoy lusere gende wa mata makumi aga gendo kukume liyato lididi jibaita leadership elikule mbera mata aga gendo kutuwa alemeri kubanga mama nyenti rasha amanyo kwefuri na mchiti ngembazi kare nubana amu kwa mako unabu kare tunalaba buwana haba kubidamu buwana haba gezezako okukuba amata gana atu alemeri kwa mnunya mpuliriza kakati leka tuwesungi tutgenda kudamu kusaga ambiza angachi mezezo kwenjala kubanga ekituufu kiri nti akabadde akamereka yinza okuddamu okufuuka waakiri emmere olw'ensonga nti entambula ekkiriziddwa okuddamu okukola nga bwe yakolanga ekituufu tewali lyato lyasimbudde kubanga okutikka ttani n'ettani mwana wattu okanira ng'akagobera embuga kakati mu mbeera efaanana bw'etyo bakyatikka obaba n'amala wiiki ejja obaba n'amala munaku bbiri eziddako naye waakiri baali balaganyisizza ky'olimba obuko kyekibutta bo baatugamba nti mu wiiki eno Ukraine egenda kubezeemu okutunda emmere kale nno mu mbeera eyo tujja kugumira ku kigambo ky'omukulu kubanga omukulu talimba Volodymyr Zelensky yennyini yayogedde n'aga nti wiiki eno nga tennaggwerayo emmere tugenda kuba tuzzeemu okugitunda mwana tunjagala okukujjukiza nti nakugamba nti UN eno ne bw'olaba esitukiddemu ng'eyatega ogw'ekyayi ensonga zigikwatirako ddala UN eyo United Nations gy'olaba nyambi era eyamba nnyo mu bibamba yejja mu buli nsonga kakati enjala bw'egwa mu nsi tomanyi nti ne wano tulinawo World Food Program ebitongole ng'ebyo ebitwala emmere nga biyita biri wansi wa United Nations lwaleero bibadde biwammantu okufuna emmere waakiri gye biyinza okuwa abantu nga tebabiraba kubanga abantu abawerera ddala obukadde 15 wonna mu nsi ezirimu enjala omuli Siriya ensi eziri awo ezibadde ziboyana n'ebizibu mwanange emmere nga tebakyagira bakakati UN ky'ova olaba nti ensonga zino yazitutte nga nkulu era weeri okukuuma n'okulaba ani anaasobya mu ndagaano eno kale nebyo byebigambo by'emmere byebikezesezza akamwenyumwenyu n'akagambo akalungi akaasuza empisi ku lugo akayinza okuvaamu singa tekuube kwekyusiza mu kitingambazi kubanga lwo olutalo bwe lutyo bwe luba nkubuulira nnyo nti ebyobufuzi n'ebyobulimba bibye lubirwekiikamu nnyo era okugenda okulaba nga waliwo abasobezza olw'ensonga y'obulimba naye kakati katusuubire nti abakulu banaatuukiriza ekigambo kyabwe emmere n'emala eddamu okufuuka esoboka okugulibwa naye amawanga mangi gabadde galiira ku nderya ng'emitima gibajagaladde okukira emyamba emiziba naye kakati gijja kukkakkana waakiri waakiri afazaali fazaali era munoonya mpuliriza njagala tutambulire ddala mu buufu bwe bumu tugendere ddala mu ggwanga lya Ukraine tuliyingire mu nderi tulibeere tulyesogge gwe munoonya mpuliriza mu Russia mu Ukraine eno ebigambo byayitiŋŋana ne nkubuulira gye buvuddeko awo katono ne nkugamba nti abakulu mu nsi ya Ukraine bali baanaabira maaso ne bagoba abakulu ab'oku ntikko mu office ey'omuwaabi wa gavumenti omuwaabi wa gavumenti Irina bali bamufubutula ekituufu n'agendera ddala ne wabaawo ne saba mbega omubekesa omukulu mbega omukulu ow'ekitongole ekikesi munda mu nsi eya Ukraine naye mwanattu n'akwatibwa ku mukona ono Ivana Bakanovu ne banne ne munne Irina bagobwa lwaki bagobwa nga babateddeko ensonga ngenda kuzikugamba naye kakati waakiri njagala nkubuulire kuba nabikubuulira ebintu bino mba njagala omanye gye biggwera nkubuulire nti paliyamenti mu Ukraine ekubya akalulu neeronda munnamateeka omusajja era nga naye ali mu paliyamenti y'emu Andrei Kostin nemulonda adde mu kifo kya saba waabi wa gavumenti prosecutor general eyali Irina Venediktova ono jibuvuddeko emabega katono wiki ng'emu eyise yagobwa mu kifo kino nga kigambibwa nti yalemererwa okutuukiriza emirimu gye nti era eggwanga lya Ukraine ne bw'olaba nga lyalumbibwa ne libanga n'okutuusa kati tewali akuba kw'abo abalumbaganyi ku mukono teri abakwatako yadde omulimu gwa Irina ye yalina okugukola ku mulungi ampuliriza Irina yafuumulwa n'ekisubi ku liiso ne bagamba nti abasajja abava mu nsi yerasha oluvannyuma lw'okuba nti baalumba eggwanga lino erya Ukraine n'olwaleero batono nnyo abaakakwatibwa ne bawozesebwa kakati ekitegeeza nti omukyalo ono
Irina Benediktova yali yekobana nga alabika omupiira asanyisa amaguru abiri azanyira ku saidi ya Ukraine ali nave nazanyira ku saidi ya Russia kakali nekitegeze wanti ono yali asani dagende wachi yali okategere inti tosani de kulya mu lulime na mu luzise gwata abasajja na abakazi abatugumbudwa munda munse ya Ukraine ni wabula wo yaddo musange juwere ebiri esatu ejivayo nti saba wabi wa government yali ajituddemu nga ddala giwedde bonna ne batta abantu ne bagenda nga baniigiina ng'embuzi yasize ekibya kubanga tewali n'omu yakwatiddwa mpozi obusango obutone ennyo infakiti bakabaayo omusango gwa Mirundi gumu ofiisi ya saba wabi wa gavumenti gye yatuuzizzaamu abasajja abarasha abalwanyi baayo babitebye batono ddala misango giri ebiri gyokka emisango enkuyanje enkumuliite giri awo n'abulwako wadde okugamba nti guno aguyinako obujulizi kale nno omuntu ono Irina Benediktova ne babanga bwe batyo baamunaabira mu maaso agende naye baaleese omusajja omulala amukubuulidde yasikidde omukyalo ono ye Andrey Kostina Kostina agenda kukola ng'atandikira ono munne we yakoma kyokka abadde ayogera ebigambo wakati mu kulayira ne yeeyamanga bwe ŋŋenda okukubuulira paliamenti ye mulonze emukubyeko akalulu gw'omulunya mpuliriza era bagenze okukakkana paliamenti y'ensi ya Ukraine erimu ababaka 45 naye waakiri 299 kwabo bakkiriziganyiza ne bagamba nti ono asaanidde kubanga lwaki asaanidde ensonga zinajja kuzikwata bulungi nnyo olw'ensonga nti omusajja ono munywanyi nnyo ofanfe wa mwana mulenzi pulezidenti owensi eya Ukraine Vladimir Zelensky era nga bawerereza mu kibiina kimu Zelensky mwafugira omunya mpuliriza ekibiina kino kye kikulembedde ne kandi nono nga bwali memba ate nga alabika nga yejjeyo ekituufu omulimu ajja kugusobolera ddala kakali no munnange bwatyo n'agwa mu bintu naye waakiri bangi kubo bakkiriza kyokka naye nakkiriza n'agamba nti mu kaseera kano ke tuwangaliramu kyankizo nnyo okutunuulira enkaliriza ng'alagirira omusota n'otunula n'olaba ng'ojja kuwa obujulizi mu butambi mu maloboozi n'obukugu bw'oyinza okukozesa okukwata abazza emisango egya nnamunkululu mu kusaidi eya Russia nga bagiza ku ba Ukraine ekyo yeeyamye n'agamba nti ku myaka gye gy'alina ajja kukikola n'amaanyi ge kubanga kyabwe busa abasajja abo okubatugumbula obwenkani ddawo ne bagenda nga baniigiina obuniiginyi bwe batyo yagenda kukikola ekyalema Irina kakikole n'ogwo gugwe omulungi mpuliriza kubuulidde nti Irina teyagenda yekka aha yagenda ne Ivana Bakanov Bakanov ono y'ogumusaza ogwamugobya nenkubadde ye baamusikiza dda omusajja na Vasiri Mariuk era nga naye yabadde amumyuka Basiri Mariuku yabadde amyuka Ivana Banakova ng'omumyuka asooka naye Ivana Bakanova y'ensonga eyamugobeza y'eyokwekobaana kigambibwa nti yeekobaana n'abarasha n'abaako engeri gye yazibiriza na eriiso ne kiviiramu eggwanga lya Ukraine okusebengerera ne bwe likubiddwa okutuuka awo nti ekitundu ebitundu biri bibiri ekizinga Sineke Island n'ekitundu ekya Kolsen region ze zaaviiriddeko omulenzi omusajja ono akabasa mbu kubanga oluvannyuma lwa Russia okulumba ennaku zaalinga bbiri ebizinga bino byonna nga bitwaliddwa Russia ng'ebitutte nti teyabitwala lwa kubeera nti amaanyi ga Ukraine gaali matono kubanga ebbanga lyonna olutalo we lutandikidde eggye lya Ukraine amaanyi gaadde gali wala n'okukira empalabwa olw'ensonga nti babadde bamalirivu nga katogo katokote eno bwe kasiriira newankubadde nga Russia yajja ebasinga amaanyi mu buliwo ne mu nteekateeka y'emirimu gino egy'ekirwanyi naye nga bakimanyi nti waakiri bwe banaabakuba ekyempanga bo banazzaayo ekyenseera ekituufu bejjeerera mu nsonga eyo era omulimu ne bagukwata kannabwala n'okutuuka olwaleero bakubira ddala aba Ukraine abo b'olaba nti naye yabalyamu olukwe n'okutuuka ebitundu bino bibiri Sineke Island ne Kolsani region mwana tubigende yali Ivana Bakanovu Bakanovu ono mu bwambega bwe mbu yatira kuliisa abarasha naawe abasajja bano kubanga ye yabadde saabakesi munda munse ya Ukraine n'abo abasajja bano abalwanyi aba Ukraine amagezi amafu ng'ababuulira nti awo tuveewo mu butuufu engeri Russia
je ya ingira mwe chitundu chekolsen ateno gata kuno na abasajja aba Ukraine okutuuka okuvaayo ngebintu tebitegere kika baka nyanga kugatucha asolanga ya vega ngande nedda awe tuvaawo ne tudda wali ate abasajja tujja kuba tu abasajja abalwanyi ne bavaayo ne bakomanda bonna ne bavaayo kubanga mu ntalu wabambega bebatambulirwako olutalu era bwabagamba nti kino tukireke tukikole mu ngeri bweti bwe mubivaako ne mugenda kubyamuwanga ebye owenga mwana tuguba singa kubanga ya bebasembebwako okwogera bebaba babeze okumanya omulabe waabwe kiki kyabaze nakyo kakati gwe bwe wetumiikiriza n'ogaana okukola kyebakulagidde oba oli awo mwana wange omusango gwandikusinga gukukamu vi kakati ne bakanoovoono mbu bwatyo bwe yakola n'abagamba nti ku kizinga ekizinga snake kijja kuba kiyayambye nnyo singa banaaba tebalwaniddeewo nnyo balekera kyetwaliwo amaanyi gonna tebaagateekawo n'akamu kumbe yali akizudde nti Russia bwetwala awo kigenda kujanguyira kunaaba kuyisa mukka mu kisero okuwamba ebitundu ebisigadde munda mu nsi ya Ukraine ekitegeeza nti naye wadenga yabadde mu ofisi ya bwasabandega mwana wange abadde azanyisa amaguru abiri era nti ekyo kiviiriddeko ne ba officers mu ofisi eno ya bwambega mu nsi ya Ukraine abawerera ddala nkaaga okusalira ddala eddiiro ne baba nga bazanya ku saidi bazanyira ya Russia wadenga bakolera munda mu nsi ya Ukraine era waliwo emisango kati egivunaanyizibwa abasajja ababadde bakola mu ofisi eyo ya Ivan Bakanov wabadde agikulemberera 6-5 egy'okulya mu nsi ya Ukraine olukwe kakati ekyo gyonna bagimutaddeko ne baga nti kale kagende yiri gyanaabegera naye banaabazeewo Vasili Mariaku nga naye wa kibiina kimu ne musajja mukulu ow'ensi eyo Pulezidenti Vladimir Zelensky babakubiriza baleme kulya mu nsi yaabwe olukwe kyokka era abakulu bakyatunudde nkaliriza okutunuulirira ddala okulaba n'okwetegereza baani abali ku saidi ya Russia kyokka nga batudde mu nsi ya Ukraine kubanga ebyo tebigaana kubaawo mwebiri nakubuulira nti abakugu mu by'entalo bagamba nti awakanya ebyasulayo olw'ensonga nti bisuubirwa ate nga bw'oba olwana ne Russia okuviira ddala mu sematalo owookubiri ne sematalo eyasooka Russia ezo gy'emizannyo gyayo eddira bambega baayo ne babatega mwe mwogera kino kumbe bakwata okugira nga basala eddiiro badde eri ngaaga nti ensonga ffe tugenze kuzitereeza olwo nga temukyaddamu kubaggyako bigambo byammwe okubizza oba muddemu mu bimire kakati omusajja ono newankubadde nga Bakanova baamututte n'ekisubi ku liiso naye n'anaddawo bamukuutidde ono Vasili Mariaku ne bamugamba nti weegendereze weegendereze kubanga Ssekabanja ka mulogo buli addamu abeera mulogo naye n'abategeeza nti akali n'abiri otega kalaba tujja kutambula mu buli ngeri okulaba ng'eggwanga lino erya Russia tulikube wabi in fact omusajja oli atudde mu bwasaba wabi wa gavumenti agambye nti Russia teyinza kuddamu kugenda ng'eniigiina kubanga bakoze emisango mingi ng'ate okujejjako tuteekeddwa kutandikira kwabo abakolobezi ne tubakwata ne tubalamulanga amateeka bwe galagira olwo nno ne bali abandizeemu okukola ebikolobero ebyenkana bwe bityo mwana wange nabo ne batya kakati gwe omulungi ampuliriza nze Samula John Paul Magembe Ssaabasajja Kabaka awangaali.